Esawa ziri mukaaga ez'omutuntu musibye mutyanno bannaffe abatuwuliriza ano ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda okuva ano ku CBS FM Bulange Mmengo ng'omusomi nze wamala Balunabba. Okutandikira wano embuga Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Asimye Nakomawo mu nsi ye ng'ava e Bugirimaani gy'amaze akabanga ng'aliko emirimu gya Buganda gy'aliko awamu n'okwekebejjebwa mu by'obulamu. Ebimu kwebyo maaso moji ebyamutwala mwemuli n'emirimu egikwatagana n'ekitongole ekya Kabaka Foundation okulaba engeri gy'ekyongera okukola obulungi n'okutuusa obuweereza eri abantu be mu Buganda wamu ne Uganda okutwalira awamu. Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga mu nsisinkano ne bannamawulire ku mbuga enkulu eya Buganda mu Bulange Mmengo agambye nti nnyanja temanyiirwa aliko ettu lyaleetedde abantu be erigenda okuyambako mu nkulaakulana y'abantu be ng'ayamba abo abeetaaga okubeerwa. Mutanda yakomawo ekiro ekyakeesa olw'omukaaga we njogerera ateredde ntende mu lubiri lwe n'essanyu okubategeeza nti olugendo luno ekitongole kya Kabaka Foundation kiruganyuddwa mu kinene mu bbanga ttono ng'obukwakkulizo bw'omuggalo gwalumima mawuggwe gwongedde okutoolezebwa. Mujja kulaba emirimu gy'ekitongole nga gyeyongera naddala mu nzigotta. Bannamikago basuubiza okwongera obuwagizi bwabwe oludda lw'okujuna abaana n'abavubuka ababeera mu nzigotta. Simanyi oba abantu bamanyi nti abaana bangi abalabibwa nga bataaya mu kibuga basula mu nzigotta. Abaana abo tebagenda mu masomero era bettanira emize egittattana obulamu bwabwe. Tusuubira okulaba amaanyi nga Kabaka Foundation eyongera mu kujuna abaana bano nga bavumbula ebitone byabwe bye balina ate n'okubikulaakulanya. Omwana bw'aba asobola okuyimba oba okuzina amazina oba okusamba akapiira n'ayambibwa okukuza ebitone ebyo kiyinza okukyusa obulamu bwe. Katikkiro era ategeezezza Obuganda nti nnyinimu embeera mwali nnungi ddala era alamula bulungi Obuganda era waakugenda mu maaso n'okutuusa ku bantu be enteekateeka zonna ezireeta essuubi mu bantu be. Abasawo mu Bugirimaani Ssaabasajja Kabaka baamwekebejja. Essuubi tulina ddene nti embeera ye ejja kwongera okutereera. Kyokka ena tusaana okujjukira nti obulwadde tebubanga njala. Omuntu alumwa enjala bw'afuna emmere ng'alya ekiddako enjala ng'ewona. Obulwadde kumpi bwonna buwona mpola mpola. Ekikulu kye njagala okutegeeza Obuganda kiri nti ensonga z'obulamu bwa Ssemunywa bulijjo zikwatibwa mu ngeri ya buvunaanyizibwa. Enna tusabe Katonda awa abasawo abaakuno n'ab'ebweru omukono oguwonya kyokka embeera eyongera kutereera. Katikkiro era akubagizza ab'enju ya Ssaabasumba wa Ekeresiya y'Abathodokisi Metropolitan Yona Lwanga eyavudde mu bulamu bw'ensi eno nga yafiiridde mu Yonaani mu kiro ekikeesezza olwaleero wabula n'amwogerako nti abadde muddu wa Katonda abadde alumirirwa ennyo Obuganda ne Uganda era abadde alambika ku bukulembeze obugoberera amateeka n'okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu. Twafunye amawulire ag'okufa kwa Ssaabasumba Yona Lwanga owa Ekeresiya y'Abathodokisi n'okunyolwa kungi nnyo. Ssaabasumba Lwanga abadde omukulembeze w'eddiini asoosowaza obulungi bw'abantu abadde alwanirira eddembe ddembe ly'obuntu abadde alwanirira enfuga etambulira mu mateeka abadde alwanirira enkulaakulana n'okutabagana. Ssaabasumba Yona Lwanga abadde yenyumiririza nnyo mu nnono n'obuwangwa bwa Buganda kyokka ate nga yeeyagalira bulungi mu nsi ye Uganda. Tusaasira nnyo ab'Ekeleziya ya Orthodox, tusaasira ab'oluganda n'ab'enju ya Ssaabasumba Yona Lwanga, gutusinze wakuumye bubi ayi Ssaabasajja. Mu ssaza Kyaddondo olukiiko olufuzi olw'Abathodokisi mu Uganda luyitiddwa bukubirire ku Ekeresiya y'Abathodokisi enamuŋŋoona okukola ku nteekateeka ezigenda okugobererwa okuwerekera abadde Ssaabasumba Metropolitan Yona Lwanga eyavudde mu bulamu bw'ensi eno mu kiro ekyakeesezza leero. Mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire olutudde enamuŋŋoona abakulembeze bagambye nti bagenze mu kafubo akagenda okumala essaawa eziwerako babeeko n'okusalawo kwe bakola. Dini wa St. Nicholas namuŋŋoona Reverend Father Nicholas Baiga agambye nti kaakano olukiiko olutudde lulina ensonga ze lugenda okukkaanyaako omuli n'okuzza omubiri gw'omugenzi Ssaabasumba Yona Lwanga n'okukkaanya kwagenda okugira ng'akuuma entebe eya Ssaabasumba wa Ekeresiya y'Abathodokisi mu Uganda.
Muna wadda abathodoksi mu Uganda amagezi basigalenga bakaka mu lukiiko oluba kulembera dusoke lusalewo ekiddako. Kubanga fena tuli mu period of uncertainty. Kiki kigenda okubaawo bamuleta di bakomya audio omubiri gwe era ani agenda okuba wano nga yatuvuga mu kaseera akajja okutuusa lwe banaatuwa saabalabirizi omulala. Mu kaseera kano tulinda obolu nako olwaleero tujja kumanya ani agenda okuba nga yakuuma ekitundu kino nga yakuuma Entebbe. Reverend Father Nicholas Bayiga wadde n'abakkiriza amagezi obutakunganira ku ekeresi yenna mu ŋŋoona kubanga amateeka g'okwebalama lumiima mawuggwe gakyaliwo. Abakkiriza mbagamba mugira mubeerayo kubanga tetumanyi bagenda okuleeta omubiri gwe mu Sande eno oba mu Sande ejja tetumanyi. Wabula bwe tunaamanya amawulire olwaleero akawungeezi oba enkeera tujja kubabuulira kyekyokkola. Naye buli omu gyali mwekirisaze basabe bakole misa newankubadde bagala amakyaches bakole misa nga tusabira taata waffe omugenzi era nga wetumujjukira nga tukola memorial service buli kaseera buli kaseera bw'atyo atuuke mbulamu obutagwawo. Musaza mahogola abantu abawerako beekulumuludde nga beeyiwa ku kisaawe Kagolo kinywa amazzi mu ggombola y'e Katwe mu disitulikiti y'Essembabule okulaba ku mutuuze munnaabwe asangiddwa ngattiddwa nga balowooza nti ab'ebijambiya be bamuse. Omusasi waffe omulangira Jime Ssekabiito ali Ssembabule n'ebikirawo. Omusajja ono ategeerekeseeko erya John abadde alunda nte za mutuuze Kajeruka ng'ono asangiddwa yattiddwa era ng'omulambo gwe abamuse baagusibye akaba n'ebya isaako n'amagulu gombi ne bamusuula mu kisaawe ekye Kaggolo. Ssentebe w'ekitundu kino Gerald Bukenya ategeeza nti John ono olunaku lwa jjo lwonna yakedde kwekatankira magengere ng'okusinga anyweredde ku bbaala emanyiddwa nga ku mukaaga kyokka bugenzi okukyanga babayita nti yattiddwa omulambo ne bagusuula mu kisaawe. Poliisi okuva e Katwe etuuse n'esooka n'ekwata mulalo munne bwe babadde balunda ente za Kajeruka ng'ono ategeerekeseeko erya Ssande nga bwe baasibye bonna nga banywa nga bwe balinda ey'Essembabule okujja n'omusawo okukebera omulambo. Newankubadde poliisi abatuuze baganye okusembera omugenzi ababadde bamutuuseeko batebeza nti abamuse si babijambiya abantu nga bwe babadde basoose okutegeeza. Ye omukyala nannyini bbaala poliisi emunoonya abeeko byennyonnyola kyokka nga mu kiseera kino talabikako. Nze Jime Ssekabiito kulwa CBS wano e Mawogola. Musaza Bulemeza abatuuze ku kyalo kya Mpologoma mu zooni ye Nakasejjere mu ggombola ye Kamira mu disitulikiti ye Luweero basobeddwa ekane mu kibira oluvannyuma lw'omugagga okubateera ensolo ne zibaliira emmere ssaako n'okwagala okubagobaganya ku ttaka kwe bamaze ebbanga. Abatuuze ababadde abakambwe beewuunyizza nnyo ejjoogo eribakoleddwako omugagga oyo n'atuuka n'okubaduulira nti ebirime bye balima baabisimbira nsolo ze okuli ente n'embuzi kwe kuwanjagira gavumenti eveeyo bayambe ku mugagga ono ng'ekiwundu tekiri nasamba ddagala. Ntulugunyiza nange neryange nali salamu okuva ebbanga lya ntulugunyiza gino myaka 10 n'okusoba. Ente zintulugunya juzi abasajja be bakuba emiggo sikyatambula sikyava na waka. Ndinga ali mu lukomera. Ndinga ntali mu nsi yaki ya fe bajja na majambi ya miggo buli kimu kyona ne batulugunya. Abatuuze bano nga bakulembeddwa mu ajibu la lumu bagamba nti bakyalina buddukiro nga ne bwe bawaaba ku poliisi omugagga ono bamukwata ate n'ateebwa n'addamu okubatigomya. Ettaka erirwanaganya bano liweza yiika 221 era poliisi ng'ekulembeddwamu omukwasaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo ategeerekeseeko erya Lule etegeezezza nti bagenda kukola kyonna ekisoboka okulaba ng'ensonga zino zikolebwako. Musaza Buddu abatuuze ku byalo Bulege ya Buwunde wamu ne Mikomago mu ggombola y'ekya Namukaaka basobeddwa oluvannyuma lw'okulaba ng'emiti gy'amasannyalaze gye baafuna mu kadde akaali ak'okunoonya akalulu nga gitwalibwa awatali nsonga ya Simba gye babawa. Bano nga mu nnaku ey'ekitalo bategeeza CBS nti emiti gino gyasimbibwa ku misinde egy'ekika ekya waggulu abakulembeze bwe baali banoonya akalulu kyokka kati emiti gisibwa ku mmotoka mu kimpowooze ne gitwalibwa. Omu ku batuuze atayagadde kwatuukirizibwa mannyo olw'okutya agambye nti abantu abanoona emiti gino tebalina kigambo kyonna kye babagamba okuggyako okusimba mmotoka ku mabbali g'ekkubo ne bagisigula. Ebyo nga biri biti abatuuze banera basabye ab'ebyokwerinda bakole ekisoboka okwongera ku bungi bw'abasirikale abalawuna mu budde obw'ekiro nga bagamba nti abakolayo tebamala nga kiviriddeko abamenyi b'amateeka okwongera okwegirisiza ku byalo byabwe. Bannaffe agavudde mu bitundu bya Buganda katugakomyawo
tudingana kusawa munana.